Nga wakaita omwezi gumu, mpaka za ludo, eza individual championship, zijazi kumekerezebwe, ezo muzanyo chinomu, eza tegekewa kutisawe cha hoki, erugogo. Chadachi Liigi yegwanga, iyo muzanyo gwa ludo, ya National Ludo Super League, ezemu, erange ebula enza nyambale, ewunzikibwe. Oluzanyo lwa raundi yo 16 olwazanyibwa lwabaddemu okuvuganya okweyongedde saako n'ebugumu mu kulwanira ebifo n'obuwanguzi bw'ekikopo ky'omwaka 2022 era nga kiraabu zonna ezizannyira mu liigi zaabadde mu nsiike muzannyo egy'enjawulo. Banantameggwa ba Liigi y'omwaka gwa 2021 abakireka kisansa baalemaganye ne Nansana All Stars ku bugwa bubiri ku bubiri olwo bakulembedde ekimeeza aba Nansana Galaxy nabo ne balemagana ne Kings Club ku bugwa bubiri ku bubiri. Club ya Masaka Giants yo yakubye buloba obugwa busatu kamu olwo basajja bayiya ne Timpulwa Club ya Busega ku bugwa busatu kamu ate ng'omuzannyo ogw'embiranyi wakati w'abamulirwana ababiri okuli Ntinda ne Nakawa gwayise olw'embeera eziteebeereka n'emizannyo nkuyanja yazanyidwa. Mukogera kwa bakapiteni n'abakulembeze b'amakirabu ab'enjawulo mu Liigi yegwanga boogedde ku muzannyo gwa ludo mu ggwanga saako Liigi. So far omuzannyo gwe gutuuse ogwa ludo bannaye omuzannyo gwa maanyi kozi nti ebirabo bye nnina nange kati bituuse okunnema okwetika okusinziira nga omuzannyo gwe gutuuse. Nkubiriza abantu abali ekimanyi muli eyo mutwala nga abantu abazannyi omuzannyo ogutalina kigendererwa bannaye tulina ekigendererwa. Kigendererwa kya maanyi ebiruubirirwa bya maanyi. Omuzannyo gwa ludo guno mulungi nnyo gutusudde ffe okusingira ddala nga ffe abakyala tugufunamu kubanga omuzannyo guno si gwogamba nti kati twebaza nnyo bakama baffe kuba batukozemu omulimu gwa njawulo nnyo. Omuzannyo bagukyusizza omuzannyo kati gulinako omutendera ogutuuse kubanga nakati abakyala abaami tuwangula kye mmanyiiko kati. Ludo omutindo gwe tutuuseeko tugenze tusembera era tunyonya abasaponsa basobola tuyambako twala omuzannyo gwaffe mpaka tuliwo kubanga eggwanga tulina we tugitusiza mu maaso. Ekikopo kya Afirika kiri mu ggwanga wano, ekikopo ky'ensi yonna kya kirabu kiri mu ggwanga wano, naffe abasajja bayiiya naffe tuli mu kifo kya 8 tugezaako era tujja kugenda mu maaso n'abazannyi tweyongera okunyonya aboggula ab'e Kampala abaawa muzannyi ajja ne tumutuukirira ne tumuwa contract. Ludo muzannyi mulungi era ndowooza gimu ku mizannyo gavumenti yali baddeteekako nnyo essira n'egissaamu ssente. Gwe muzannyo ogukuŋŋaanya abavubuka ate nga 8-10 mu ggwanga ababavubuka. Gwe muzannyo gwe nnina okussaamu nnyo essira gwongeremu ssente, muzannyo mulungi naye ate ebirabo bitono nnyo. Liigi yegwanga eya ludo erimu amakirabu 12 agasibuka mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala n'eggwanga nga etegekebwa ekibiina ekitwala omuzannyo gwa ludo ekya Uganda Ludo Federation nga kirabu ya Nansana Galaxy yekulembedde ekimeeza n'obubonero 29 n'eddirirwa Masaka Giants ku bubonero 28 olwo Nakawa n'Entinda ne baddiriŋŋana ku bubonero 26 n'25 mu kulwanira ekikopo ekyomwaka 2022. Oluzannyo lwa raundi ey'17 lwakubeerawo ku nkomero y'omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana n'emizannyo 6. Saika Yasin Sekalala, CTV, enjuba egolobye.